era nga yazaalibwa mama jali ne tata jali naye kuba mwakafaananye mama nga ali waka ngaawulira omwana we nti jali talina kyakulya talina wakusula naye nga mwana wa muntu oba ate obuzibu obuliwo abatuleeta batulimba nze yandeeta yangamba tinali ngenda kutuukira ku mulimu okyole yansomesa abaana ngaba mpaka kade kamu emitwalaga abiri oba okiraba kati ojo oli kushuwaddeo ngumuyinge netuuka ngakola ki dankola nogenda okusanga gabye yakugamba wallahi tewali wadde ki si byangu obeera mu mbeera n'ojulerera okudda ewaka naye nga tolina buddayo obakiraba naye tiketi eriiwo ono yengeri gyodde ewaka naye nga wajja omanyi oze kukola ki oze kukola imagine mama gyali eyo amanyi omwana wange gyali kati mama we amanyi embeera gy'oyitamu oba taatawo taata gyali ne mama gyali balamu Thank you.
309. Yeah, one in. So I'm gonna come. Nyondo Media hubali kumanga uchia kumindeko Takia obuyambi achafuni la dala bana imubali la dala na badwe ndiyao timu yange oba umu kutimu ya fe na wade ndiyao ngabali semi tupaga manteda wali umala aba wade mitu wabeleka babide tatu bete Takia nenga ya ganyo kwa saamuza amanya bambi sebo uwebali nyo uwebali dala by the way bali babidi nenga uwebali nyo uwebali dala tusaba Mungu abatele mu obwangu mpye mukola. So we to be a mother, maybe one name. So mwebale nyo, mwebale dala. Oba kanga mwebaleza, muna ngena foto mtu osa. Mwebale nyo, mwebale dala. Pozi, haya, haula kabatole le kusala. I'm going to go to the house. Nenga obaka obuno kutuse naye ensenye bunange tose obaka eneva za nabo nsindikite mamwami abamukyala sawa Allah amusasufe mwesinga okubekinwa amina okusokera ddala neva za mamwami salongo wano wendi yasalawo nambo yamya namfunira obukole baka oba okubeera sawa au wabambi na kusasura ikisinga ninebaza n'omwami mulangira azolwaleero bambi nandetera byandetedde kwebaza kwebala omutima omulungi ogw'okuyamba nashi Nashigula Foundation namwe mwebala abampadde oba abampereza obuyambi bwe baleese obuleesi obuyita ku ssimu nammwe mwenna bambi abataddemu okusaba kwammwe ne munsabira mwebale byonna sawa Allah nammwe abamalira obwetaavu kwammwe bonna. Tweyanziza nnyo mwenna mubale nnyo mubale ddala katugalewo program eno mpozi yana katula kakisa okwebaza ttiimu ya Nyondo Media bannaye abaana bano bakola omulimu ogw'amaanyi mwebale nnyo mubale ddala tebeeganya abatambula wano wali bakubidde akasimu n'ebintu bya Takia nabo nga bakola ki bambi nga bagenda mwebale nnyo mikwano mwebalire ddala nsaba Allah awe ekisinga tunaddamu olundi abo bafanye Nyondo Media.